Storage twolekera njagala okuba akafaananyi nga bakugambye nti omusajja wo jjo wamwanjudde mu bazadde omukolo gwabadde gwa kitiibwa naye ojjukira omuwala bw'ati ne bw'ati yajjidde mu bako so omuwala oyo ye muwala abadde adimini mu WhatsApp group y'omukolo gw'okwanjula ko gwe nti nedda oyo gw'oyogerako gundi oyo besiti wange kyali wange nti kati nno njagala kutegeeza omuwala oyo bwe mwavudde abako bwe bagenze n'omuwala oyo era omuwala oyo yasuze ne bbaawo baasuze Yerusaalemi nga bayimba wiyanga wiya. Ojjukira nti omukolo gw'okwanjula gwabaddewo ku Thursday embaga nebeerawo ku Sunday nti ye ojjukira bwe wasituse okugenda okuwa speech mwabadde ku reception n'ogenda okuwa speech ne bbaawo nti ye abawala abo emperekeze ezo ng'oggyeko gundi okimanyi nti abawala abo bonna ba ex baggayiwo era yakumatiza babeere emperekeze nti kituufu kati n'abo abawala bonna bajjabo naye bw'owulira ebigambo abawala bye bakwogeddeko genda ofumbe naye weesibe 3 kubanga 2 tezijja kumala abaagalwa. Ebigambo bye tugenda okuwulira mu love story eno njagala okubyagaliza nnyo abaana ab'obuwala ng'olwaleero ekizibu kye bufumbo obufumbo bulungi gye buli naye njagala okubategeeza ogenda kuwulira story eno ojja kumanya nti ensi erimu ebinene. Nze Sozimo nkwaniriza kankutuuseeko bino byokka tugende mu story ekitundu ekisooka egenda kuba ya bitundu 4 naye ogenda jjuwulira. Nzaalibwa mu kyalo ekimu ndi mwana wa 2. Okukula kwange twakula nga tuli ne maama ne taata. Nze nalituuka mu kibiina ekyokusatu eyali kitange n'afa. Kati ne tukulira mu mbeera eyo ey'obutabeera na taata. Nsoma ntuuka mu kibiina ekyomusanvu netula ku 7 yange bulungi era nayitira mu 2nd grade nenyingira secondary. Ngenda kwanguyayo eyo cause njagala ntuuke eno mu maaso wewali ekinyusi kyange. Anyingira secondary nagisomako bbanga lyali siddene nasoma S1 ngenda mu S2 kyatuuka sente ne zibula bwe zaabula ne mbivaako nentuula ku kyalo netandika okulima naani ne maama wange cause ndi mwana wa 2 nga bwe mbagambye. Kati ate nga nze yali mu kilasi eya waggulu kubanga mu kusoma nali mugezi nnyo nti natuuka ne mukulu wange nemusanga mu kilasi ate ne muleka somewhere. So nze yali atwala sente nnyingi okusomero because nze yali ali mu kilasi eza waggulu. Kati ntuuka mu S2 maama n'alemererwa n'agamba mwana wange kati osobola okusoma ebipande osobola osoma nti ntuuse wano netuula ne baganda bo ne batoobo basobole okubaako we batuuka. Nawuliriza maama wange nentuula nekitandika okulima tufune sente ziweerera bato bange netulimanga ne maama wange. Ekiseera kyatuuka nze mukula kwange tulina abasomesa awo nali ntuuse mu kilasi ey'okuna tulina abasomesa abajja ku kyalo ekyo baali sibooko bajja buzi naye nga abasomesa banzija wansi mpaka mu kibiina ekyo bo baali ba ku kyalo naye kati bano bo bajja buzi era nga mu abo abajja mwe mwali HM waffe then n'abasomesa abalala. So omusomesa oyo yalina nnyo ebigambo bye yatugambanga nga tugamba nnyo nti kati osanga omwana okulidde kuno ogenda fumbirwa kuno ozaalire kuno uniform z'obadde osomeramu olyoke tukusange ng'oziweekesezza obwana ku kyalo kuno. So yabyogeranga nnyo n'agamba kati teebereza ozaaliddwa kuno osomedde kuno
ogenda fumbirwa kuno, ozaalire kuno, era ofiire kuno, era bakuziike kuno. Nalyoka abagamba gw'olinyumya kikuusi, olimanya ki? Tambulako. Kwegamba alina ekintu kyeyanyambaza by then nga ndi muto awo P5, P6, P7. Ebigambo ebyo byatugambanga kale ne bibeera nga binvugiramu. Kati awo we nava ku ssomero nti ntudde nga ndi mwesitu tulima, ne mbeera ku kyalo tulima. Awo ne ntandika okufuna ku babboyi b'oku kyalo. Ne nfuna ababboyi naye si bangi, ne nfuna omu. Ne mbeera naye ne tweyagala. Kiseera kyatuuka ne nfuna olubuto. Naye ng'olubuto olwo nga butuufu ninamu ne kiri ekyankulidde ku kyalo. Nsomedde ku kyalo ate ngenda fumbirwa ku kyalo ate. Kwegamba nali ninamu ekintu ekyo. So bwe nafuna olubuto olwo ne nvaako ewaka ne ntandika okubeera n'oyo omulenzi. Ntuuka nzaala omwana. Bwe nazaala omwana oyo, omwana yali atuuka mu myezi gyali 4, 5 awo, omwana n'atufaako. Kati omwana we yatufaako, naye ng'ajjukira kitaawe, ndabika mu mutima nali saamwagala nga ye. Nabeeranga naye nga simwagala. Nali nina ebigendererwa lwaki namwagala, kozi yali alina kasente kati. Nga bye mwagalako naye nga simwagala mu mutima. Ate nga n'ekyokubiri nina kiri ekirowoozo nsaagala kubeera ku kyalo. Kuba twabeeranga ku kyalo ng'olabira ddala abantu abazze nga mu nnaku enkulu ezo abazze ku kyalo ng'olabira ddala banjawulo nga nawe weegombako oveeko ku kyalo ojjengako okomengawo obukomi nga mu nnaku enkulu ezo oleme kubeera ku kyalo paka. So nakula mu biseera ebyo neegomba nnyo ekintu ekyo. So kati omwana oyo bw'afa nga tubeera awo, twabeeranga mu kwekyanga, entalo nga ntalo nze naye. Tubeera mu kwekuba obufumbo bw'ekitokozi. By then nali muto. I think I was over 16, 17 years awo mwe nali. Kiseera kyatuuka, sirina balwisaayo, olw'omwana afudde kyatuuka. Nali nina kazini wange e Kampala. Ne mukubira essimu ne mugamba njagala kukola ki? Njagala kujjako eyo nfunira omulimu. Kiseera kyatuuka ne nnobeewo omusajja neezira ewaka kwekubira kazini wange oyo. Ne namukubira. Finally ne nva mu kyalo ne ngenda mu kibuga. Ntuuka mu kibuga, mbeera mu kibuga. Gwali mwaka oba 2014 nze we nayingira ekibuga awo. Ntuuka mu kibuga, natuukira wa kazini wange, yali mukyala mufumbo. Nga mbeera mu maka ga kazini sisita wange oyo. Mbeera awo nanoonyeza emirimu. Nanoonyanga emirimu by then nga nginoonya ne ssenga wange. Kozi ye yali abeera waka. Oyo sisita wange, kazini sisita wange. Naye nga ssenga wange akola. So mu kunoonya emirimu nze ssenga wange olwagendanga okola nga ngenda naye noonye ku mirimu. Era emirimu gye nasooka okufuna ebyo ebiseera nasooka nga nina abantu gye yantwalira ne mbooleza engoye. Baali basajja nga bali ku kampasi nga basoma. Baali Basomaliya. Nga ngenda ne mboolezanga engoye ne bansasulanga olunaku. Era bansasulanga oba 10,000 olunaku by then. Nendaba nga ate nga nayo olusolwa wogenda nga tebalina mirimu ne lukutulamu nga tolaba mirimu. Tulina quick sell. 1. Njala kutegeeza nti olaba ennyumba eyo nga bw'eri. Ennyumba eyo erina ebisenge ebisulwamu bibiri. Erina eddiiro, erina dining, erina ekinaabiro munda. Ennyumba eyo etudde ku ploti 5 ku 10 nga ya kyapa. Ennyumba eyo etundibwa, tojja kikkiriza n'ennyumba eyo etundibwa ku ssente mmeka? Ku $40,000 ez'ensimbi za Uganda. Ekyokubiri, waliwo ploti eri ku quick sell
ekiwawuku lw'Emityana kilomita 2 okuva ku kkubo. Oli atunda ploti ye ddembe lyo yekikwasaganya bulungi. Ploti eno ajagala miliyoni 6 nga yakyapa yakole ku bwetaavu bwe obutalinda. Bwe tugamba quick sale y'amangu etundibwa mangu, ddembe lyo yegendo kikwasaganya. Oh my. Ekyokusatu tugenda kubanga tukujjukiza ku estate yaffe ey'Ebujuuko. Ey'Ebujuuko Madam Nancha Beatrice abantu balage ku kaview balabe ekifo ekyo nga bwe kifaanana. Tubuuza video y'Ebujuuko. Bujuuko mulowooza mulaba estate y'Ebujuuko ettaka likyali ddene naye bali kutwala ploti speed. Olwayo tugenda kufuna ploti. Ndowooza neighborhood ogiraba vyo giraba. Olaba amayumba agali wano, olaba enkulaakulana eri wano. Kumpi nnyo n'ekkubo toweza kilomita 2 eri kilomita 1 n'ekitundu okutuuka ku estate. Kale nga bw'obiwulidde ebintu bisatu. 1 ntandise nkulaga ennyumba etundibwa ngeri 5 ku 10, nyumba ya bisenge 2, diiro ne dining, erimu ekinaabiro munda, etudde ku 5 ku 10 nga yakyapa. Nenkugamba ploti eri ku quick sale ekiwawuku lw'Emityana kilomita 2 okuva ku Chorus. Ebyo byonna bw'oba byetaaze enamba oziraba ku screen, ogenda kubanga oyogerezganya ne bannaffe aba Dembelio Properties and Associates. Of course Madam Nancha Beatrice ajja kubanga akigusa ekyo kive mu ddiiro obere nga weewangulira obuntu obwo obusavu oba amasavu ago nga bw'ogalabye kibere nga kigguka. Dembelio agamba nti kiggwa. Tukonye bano bampale zitannakala bisana abo abato abakalaba omukwano gwa luno nga mpabula abakyala yafuuka presidents kyosa bokiyige indi mwesule bansi mwazibi sabuni tyubu ebizigo n'enviiri buli okonkwane kuwera ekyemisana otuuka ogenda onsibuze kabba kyova olaba kati ngenda naye nsobola gwe lisa amaaso bw'oliba ozifunye olijja ayina enkwalwawo okujjula ebikonye muleka ab'essente bale ku byenjiriza talina ssente tafumita lindaazi lifumitwa yalina ezinasasula wumula. Nengamba ssenga wange tunoonye emirimu gyaki egy'obwa house gaalo. Nanoonyezaako emirimu egyo, nanoonyeza omulimu gwa house gaalo. Lwali olwo nanfunira ogwo omulimu naye nga twasooka ogenda nga bamugamba aleeta omukozi gw'abagamba nga buli wantu we ŋŋenda, buli wantu we natuukanga omukazi oluusi olwantunulangako nga tebampa mirimu, era twatambula mu maka nga ga mirundi 5 nga tebampa mirimu. Buli we natuukangawo ng'omukazi oluntunulako bw'ati nga gamba okakasa oyo azze kukola, okakasa oyo anoonya mirimu, omuwala anyirira bw'ati omulungi bw'atyo. Kugamba nga buli muntu antunulako ebyaddala ng'omulimu agunnyima, nga balaba nga atasobola kola, nga balaba nti ndi mulungi nnyo nti oba ngenda kubabbira abasajja. Kwega simanyi mulabe teyanyambaza nga buli antunulako tampa mulimu, nga yeekwasa nti ndabika bulungi nnyo tasobola kunkuzisa. Munnange lwali olwo ne tufuna ennyumba era yali ya mukyala mwesitana. Kati ekyanyambamu eyo ennyumba nenfuna omulimu kyomukyala oyo yali alina ssente era ennyumba ye yali ya fulaati, yalina ssente nga maka ge manene. Kati omukyala oyo bwe natuukawo ye nanzikiriza kubanga ye yali si mufumbo, yali abeerawo ne mutabani we ne muwala we n'abantu abalalala, so yali si mufumbo era yanzikiriza ne ntandika okukola. Olwo okukola awo nga nkola ku kyakufumba kyokka, gwe mulimu gwe yampa awo nga nkola ku kufumba kwokka, mpozzi n'okwoza ebintu kubanga yali alina alongoosa enju, ajja n'ayoza n'asiimuula enju n'agolola engoye. Oyo yali mulala. Kati nze ne bampa gundi y'okufumba nga nze nkola mu by'okufumba, nze nkola shopping y'ebyetunaafumba, so netandika okukola awo. Kati ekiseera ekyo mba nkola awo nali ngenzeewo nga nsibye enviiri naye nakakolawo zaali 3 kozi senga naye yali akolera mu kifo ekyo kale kumpimpi. Ne mukubira essimu ne mugamba senga bw'onooba onnyuse, kozi yanyukanga bukyali ssaawa 6 nga bw'onooba onnyuse oyitireko wano nsumulula enviiri. Munnange senga wange ng'ayitirawo ng'ajja ng'akonkona geeti nga ngenda muggulira.
afuna akatebe tutandika osumulula enviiri. Kati aba nsumulula walingawo driver w'ewaka yali yatutema daamu ku mulimu n'akomawo yasanga singa nsumulula enviiri. N'alyoka atandika oleeta otya abasitrenja mu kikomera kino, ani yakukkiriza, olukusa olugjawa? Bannange omusajja yatabuka n'alyoka akwata ssenga wange ku mukono ng'omwana omuto n'amufulumya wabweru. Ne ŋŋamba kino nno sikirabanga, nasirika ne mukyala atamala gwogera. Ne nsirika, nina omuvubuka w'ewaka yayitanga madamu wange anti eyannyambangako ku mirimu era twafumbanga ffenna nga bwe nfumba emmere afumba nva. N'abeerawo n'atunuulira, bwe yatuna n'aŋŋamba naye nga ekintu ekyo kyakakikuyisiza bubi. Ne mutunuulira saamuddamu naye nze bwe mba nina ekintu ekinnuma just amaziga gatandika okunva mu maaso ne mba nkutunuulira. Yagera olaba nga nkaaba bukaabi ne mubwira nenzira mu kisenge kyaffe. Kawungezi we kaatuuka ne nzija nteeketeeke bye tunaalya ekyeggulo ne nfumba. We twali tufumba oyo muvubuka ne mmutuuma oba namutuuma akyagenda agule. Nasigala nkwata mu byange ne nfulumaga amaka nga sisasuddwa. Ne ŋŋamba owaayi okutuuka okujooga anti wange yanfunira ne wano ne bamukwata ku mukono ng'abafulumya akaana akato. Nagamba wano sigenda kubeerawo. Mu biseera ebisinga nsalirawo nnyo, kale nsala bwe nnyiga nsalawo mangu ekyo kukola. So munnange ne nfuluma, nina gwe nakubira, nina omwami gwe nakubira n'anfunira omulimu omulala awalala. Era nafuluma ne nnya takisi ne ŋŋenda mu kibuga oyo mwami mwe yansanga. N'antwala ku mulimu awalala era ng'ogwo omulimu nagwo gwali gwa waka. Olwo tukyalimu ogwo omwaka 2014. Ne ŋŋenda ewaka ne ntandika okukolera oyo omukyala. Omukyala yali munene mu kitundu ekyo, yali kansala w'ekitundu ekyo nga mukyala w'amaanyi. Nga mukyala w'amaanyi. Kitundu balenda kyogera naye kankireke. Yali mukyala w'amaanyi ate yali mukyala alina ssente. Ne ntandika okukola awakaawe. Awakaawe nali naakakolawo, nasangawo abawala babiri abakozi, nze nga ndi wakusatu mu maka ge mu kikomera kyewe. Nali naakakolawo zaali weeks nga 2. Yali alina ekifo ekirala ng'ekyo ekifo kibeeramu loogi, nga kya loogi kiriko ebbaala, kiriko ne restaurant. Kati we nali naakakolawo weeks 2 n'aŋŋamba naye omukazi oyo n'ajja n'aŋŋamba n'atusanga ewaka n'atukuza n'agamba mbadde nina omukozi eri akola kino ne kino naye ate yagenze. Mbadde nsaba gwe engeri gy'olabika obulungi nkujje wano nkutwala otandika okolera eri. Nalaba ate ng'alinga oba annyambye kubanga naye nakava mu kyalo yanjagala manya kibuga. Munnange nange nakkiriza ne mugamba ekiri fine tugende tandika okukolera eri. Kozi yali aŋŋambye ne ssente ze mbadde nfunaawo bwe nnaaba nkola eri agenda kunnyongerako. So ne tugenda. Kati ekifo ekyo bwe yantwalamu walingawo departments ez'enjawulo nga kuliko abakola ku restaurant ku by'emmere, nga kuliko abakola ku by'ebbaala, nga kuliko abakola ku byaki, ku bya lodge, ku by'ensula. Mwe mulina okusolooza ssente, simanyi okukirininga ebisulo by'abantu mwe basula ebyo. Kati nze yanteeka ku gundi eyo ey'ebyensula nga nina okukwasaganya n'oyo gwe nasangawo nga fe abakwata ssente, fe abalongoosa, okwoza amasuuka, ebintu bwe bityo. So ne ntandika okubeera awo ate ng'omulimu guli mu kibuga wakati. Ogwo nno gwali wano mu Lubaga, gwali mu Lubaga awo. Kati mu kubeera awo ebiseera ebyo ekifo ekyo kyaleetanga nnyo abasuubuzi. Abasuubuzi abava mu nsi ez'enjawulo, TZ, Congo, naddala abasuubuzi ba gold abo be basinganga okubeera mu kifo ekyo. Abasuubuzi ba gold, abasuubuzi b'ebitengi, abasuubuzi ebintu bwe bityo.
munange nga mbeeraawo mu ekyo ekifo mbeeraawo era kyatuuka obulamu ne bulyoka butandika obulamu bw'ekibuga we bwatandikira kozi wali nali sirina bye mmanyi mbeera mu nnyumba kati awo ntuuse mu kibuga okumanya ekibuga ekituufu nsooka mbeeraawo netandika okufunaawo nafunawo abasajja abajjanga nga basuubuzi abasajja abo nenfunawo omusajja eyanjagala awo netandika okubeerawo nga bwajja tubeera ffembi bwe tutyo kati mu kubeerawo naye nenzijja mbeeraawo nga nkwanibwa nnyo neŋŋamba naye nkoze ntya kanga ono ye waali naye ne bano bankwana awo we nafunira omwoyo gw'okukuula netandika okulyanga sente z'abantu ng'omusajja bwankwana netandika omwoyo nekale nenfuna ekintu ekyokulimba nga mbeera nnimba nga nze omusajja bwankwana atandika okulimba nti nkwagala nkulaga nti nkwagala kyompa nga sekigaana nembeerawo mu mbeera bwetyo naye nga nina oli gwe njagala naye nga bano oluusi oli azze bwe nalabira ne ku sente za $, ng'oli ajja nga kuwaayo nga $, oluusi kamu 2 3 bwe butyo kati nze by then nga simanyi na $, era waliwo omusajja yampa bugundi bwa $, bwali oba 5 naye nga bwa 1 nze oba nalowooza nti kubye nenziwa akyusa agenda okunkyusiza n'agenda nazo omusajja n'ankyusiza okunkyusiza oba yakomezawo sente zaali meka sijjukira bannange nawulira nga nzibye ningamba omusajja bye sente zange kubanga nali simanyi bya $, bambi nembeeraawo mu ekyo ekifo ekiseera kyatuuka ekyo ekifo nakyo nenkivaamu nafunamu obutakkaanya ne mukama wange nenkivaamu nenzirayo ewakazi ne sisita wange netandika okubeera eyo kati we nabeera ewakazi ne sisita wange natandika era netandika okunoonya emirimu nga njagala kuddamu natandika enkole kozi ali sagaabeera waka mukyala mufumbo sagaabeera nga muzingiridde netuddamu netunoonya omulimu mu kunoonya omulimu emirimu agiyita emirimu mu kunoonya emirimu waliwo omuwala eyajja yali mu mukwano gwa sisita wange oyo wakazini wange najja namugamba nti waliwo omulimu guli wano ne wano ne wano namubuuza mulimu ki namugamba mulimu gwa bbaala ate by then sisita wange yali tamanyi nti eri gyenva gyembadde nkola wabaddeyo omulimu gwaki ogw'ebbaala nti mbadde wenkola waliwo n'ebbaala sisita wange nasooka yeesikamaawo nagamba naye anaagukola masandi yagadde akole ki agenda akole mu kifo ky'ebbaala naye munnange olwatuuka oba yali alaba nga naye akooye okunaba nga ntudde nga sirina kyenkola bambi najja naŋŋamba omanyi waliwo omulimu guli wano ne wano bweguti ne bweguti naye simanyi oba osobola okukola naye woba osobola okukola lwaki togenda n'okola ne mugamba kozi nali nkoye n'ebintu ebyo ebyokubeera mu bbaala bakusumbuwa nnyo nga mpulira eri gye mbadde mbikooye nemugamba gwe omulimu nga sigusobola nasiriikirira olamula naŋŋamba naye olaba gundi omulimu omubi gwe gukutuusa ku mulungi kati olaba otudde wano almost myezi ogenda mu 2 nali ntuddewo akabanga naye emirimu tetugiraba lwaki togenze nogina ng'okola ku mulimu ogwo nga bwe tunoonya omulimu omulungi omubi osobola ogufuna omulimu omulungi omulimu omubi gusobola okuyambako ne tufuna omulungi naye ng'oli eyo okola mpola mpola bwe nakitunulamu ne ŋŋamba kaale munnange nga bankwata nga ŋŋenda mu kifo ekyo nga ntandika okukola ekifo ekyo we natuukawo nakyo nasanga kiriko ebbaala ne lodge naye nze nga nkola mu bbaala era nze yali mu kawunta aba n'abalala bakola mu lodge netandika okukola nembeera mu kifo ekyo nenkola ekifo ekyo nakikolerako emyezi nakolawo emyezi nga 7
nagendawo nga mu Gwokusatu oba Ogwokuna ne nvaayo mu Desemba. Naye nga kubeera mu kifo ekyo nabeerawo baali bampanga 2,000 buli nnaku ez'okulya naye ng'olowooza olya ssente mmeka, ng'omwezi bansasula 6,000. Ne mbeerawo nga nkola naye nga 2,000 okimanyi ziba tezisobola kumala, nga kwolya ekyenkyo ekyemisana n'ekyeggulu ne bwe weerumya otya kale ziyinza obutakumala, era mu kubeera nti tezimala era natuuka eyo nayo neefunayo ani oba olina okufunayo abakubeesabeesaawo mpolampola n'okusinziira ku mirimu gwe nali nkola. So neefunayo awo omusajja eyambeerabeerangamu kamuyite nti boyfriend because nali siri mufumbo. So eyambeesabeesangawo sifunye kyakulya n'akireeta, sifunye kino n'akigula. Nembeera awo ogwo omulimu nakolawo myezi nga 7 naye ng'omwezi bwe gutuuka nga mukama wange tayagala kunsasula. Jjukira nali naakava mu kyalo ndimu obuto kwegamba sibitegeera by then nga sinaweza even 20 years. Munnange ndimu obuto nga ngamba mune ngenda kuterekera ssente zikwerumu nga ziwera obeeko kyokolako nze ye kati nga ye akola kimu kyakumpa ziri 2,000. Natuuka ekiseera nga nze zeesasula kubanga nze yasuubulanga nga nkola ne mbalansinga nga bwe bitambudde then ne nzijjako ezisuubula ne mpandiika najja ne muwa nga bwe bitambudde ne muwa balance abasigaddewo. Nze Masi owa Masi's Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa. Mwebale twesiga, mwebale tuwalira. Ku Masi's Quality Beddings tutunda eby'omu kisenge eby'enjawulo ng'amasuuka, ironing boards, tutunda curtains, tutunda bed covers, tutunda door mats, tutunda amatawero, tutunda pillows, tutunda wardrobes ez'omu kisenge, night wears, air furnitures, ebitebe by'omukka, emifaliso egy'omukka, carpets tuziina, byonna eby'omu kisenge fe abadiiringa nabyo. Masi's Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa opposite stage y'ekyebando makati ga Cheap Hardware ne Shell Petrol Station. Enamba y'essimu eri ne ku WhatsApp eri 0708 So saa kyatuuka omukazi oba yali tayagala kunsasula nali ngenzeewo oyo boyfriend ekiro nzigaddewo kati mu kuggalawo ebisumuzo oluusi nabirekeranga bano be nakolanga nabo. So naggalawo ne mbirekawo ne ngenda okudda nga bankubira amasimu ne baŋŋamba simanyi batubbi. Ko nze ate batubbi eki ekyannyambako olwo ne ssente oluusi nazirekangamu naye nga nzikwese mu bintu bingi ne mbabuuza batubbi eki mbu munnange bazze ne batubba DVD biki ebibadde bikola ku ki ebibadde system zibadde zikola ku bya music. Bannange natya nenninya booda ne nkomawo mu kifo ekyo nagenda otuuka nga babbye simanyi DVD mwe twateekanga zi CD ezo oba nekyekirala kyerabidde kye babba. Munnange omukazi nga nkwata nga ntwala ku poliisi nga tukola statement. Kati mukola statement n'agamba naye yadde baatubbye obadde bulagajjavu bwo obadde watambudde kibiki naye sigenda kusiba mba nensobola okusibisa kubanga babbye ebintu byange naye sigenda kusibisa naye twebale ziro sente eziriyo sizikusasula biki munnange nange nendaba ogenda mu kkomera ate omukazi oyo nga yeefuula tanjagala nnyo mbw akyayagala nkole naye neŋŋamba owaayi kasa tansibye kanzireyo nkole ki nkole era yabala sente ezigula ebyo ebintu bye babbye n'azibala n'azeesasula kati okunsasula oba yansasula sente yasasula emitwalo oba nga 10 sente ezisinga n'akola ki n'atazinsasula n'azikubirayo naye ebyo bwe byaggwa nga biyiseewo netandika okuwulira olugambo
nti balina engeri gye babikyanzeemu ng'omukazi oyo tayagala kola ki kunsasula mbu era waliwo gye yabikwese. Munnaaye neesikifaako netusigala nga tukola, neesigala nga nkola naye era nakola naye ebyo byonna nga bimaze okubaawo. Nasigala nkola naye mpaka mu Desemba nemugamba ngenda mu kyalo kulya Krismasi. Ekyo kye kyannyamba kubanga yali ayanjagala nnyo nga tayagala kunta yadde kumubira tiisi nga ajja kwekwasa ekintu kyonna abeeko kyakola naye nga sivudde mu kifo ekyo. Kuba namukoleranga ssente mu bulungi ate nga mubalira ebintu bye mu bulungi nga talina lunaku lwaligamba nti nakoze loosi wano. Nga ne bwe nkola loosi era zibaamu mu mabbaala omwo nga nze ngizzaawo. Kozi nze yabalanga ebintu nga making sure nti mubalira ebintu bye nga biri kiriya. That's why yanjagala kozi namukolera nnyo ssente. So December lwatuuka ne ngenda mu kyalo. Mu kugenda mu kyalo nze nagenda akimanyi sigenda kudda mu kifo ekyo. Nenkisiibula nze. Tandika okunkubira amasimu nga sigakwata. Era bwe navaayo mu kyalo ne ngenda n'ensirayo eri gye nabeeranga naye mu kuddayo sadda wali wakazi sisita wange nadda waani wa ssenga wange oli yanfunira omulimu guli ogwasooka. We nadda netandika okubeera awo. Kati mu kubeera awo nenoonya emirimu. Mu kunoonya emirimu nafuna gwaki wa woteeri. Ogya woteeri simanyi abamu mwandiba nga mugimanyiiko. Nafuna mulimu gwa woteeri walingayo ssenga wange omuto eyakolangayo. Muto wa ssenga wange oyo omukulu. So we nafuna omulimu netandika okukola mu woteeri. Kola mu woteeri nenkolawo bino ebyokutambuza emmere okuvuga emmere mugivuga mugitutte wano kasitoma ali wano ate akawungeezi muddamu kubanja. So nembikola nabikolera omwaka gwali mulamba nga ndi mu kifo kimu nga sikyusiza mulimu era Mukama yannyamba awo nawangaalirawo nnyo. Omwaka mulamba nga sikyusiza mulimu nga ndi mu ekyo ekifo ate nga Mukama waffe yali atusasula bulungi. Olwo tukuŋŋaanyizaawo akasente neneekwata n'ani neneekwata n'oyo ssenga wange omuto ne tupangisaawo kalumu kaffe ne tuguliramu ebintu by'omunju ne tutandika okubeera ffembi. Kyatuuka ogwo omwaka nagwo ne guggwaako nenzira mu kyalo. Nali muntu ayagala nnyo okudda mu kyalo. Ekyoto kyange ekyokuddanga mu kyalo Krismasi biri naye ngombanga edda. Negendako mu kyalo Krismasi nenjoga. So mwaka egwaggwawo nenzira mu kyalo era nagamba Mukama wange oyo yali atukozesa nemugamba namusaba na mu Novemba. Nemugamba mu Novemba nga ggwaako mbadde nsaba ompumuzeeko sigenda kuddamu kola mpaka mu January. Olwo nga lwaki nali njagala eryo ebbanga ery'omwezi mulamba ntuule ewaka nesaaba akazigo kambugaane bulungi munzire mu kyalo nga ndabika bulungi ng'era ava e Kampala. Kyekyali ekigendererwa kyange. Mukazi naye teyali mubi. Nagamba kale tewali buzibu genda owummule. Nengenda nempumula nengula ku bizigo byange baire nayesiganga ekizigo awo tekyerusa bizigo bya bulijjo. Nensooka nkola ka skiini. Krismasi olwatuuka nengenda mu kyalo. Ebyeddala nali ndabika bulungi era eyo Krismasi nagenda mu kyalo nga ndabika bulungi nga nze nanjaka battaaki. Nendya Krismasi y'omwaka ogwo neggwa nenkomawo e Kampala. Kati mu kukomawo e Kampala nga jjukira nali nsevinzeeko ne ku kasente ke nakolanga mu ewoyo omukyala mu kutambuza emmere. Nsevinzeewo ku kasente nga nenamuko ng'akakadde kange nga tekanneekubya mpi. Munnange kye nakola ku kasente ako nina we nasasula ekifo nga njagala tandika kuyiga bya hair dressing
ebya saaluuni nensasulako gyali baali bansabye emitwalo 3 nensasulako 2 netandika ngugendangayo nsome. Kati mu piriyodi eyo y'okusoma jjukira nali sirina mulimu gwe nkola nga nsoma busomi ebyo by'enfiiri nkeera ne ngenda kusoma bwe bityo. Piriyodi eyo nembeerawo. Kati mu piriyodi eyo jjukira nali sikola ng'obudde nina bungi. Obudde bw'okubeyuka nga nina bungi. Seera ebyo ne ndyoka banange tandika okubeyuka. Nabeyuka seera ebyo nakyakala neŋŋendanga mu mabaala kubanga zi kilaabu nenyirira nendabika bulungi. Ebyo ebiseera netandika nali nina abasajja bange netandika okuba n'omuze ogw'okukuula n'okukwana abantu ab'enjawulo nga nsobola obeera n'abasajja nga 3 benjagala no nga bo sibakuula wabula nga bo simanyi bwenyinza kibanyonyola. Kale netandika omuze ogwo nembeera n'abasajja nga 3 nembeera ate n'abalala nga 5 benkuula naye nga seebaka nabo. Asankukuula gwe n'okoowa nga weegoba. Jjukira mu buliwo ndi mukyala mulungi, so nali mulungi, nali kalungirungimu. Kati nga gwe bwenkukuula n'okoowa ne weegoba wabawo abalala abankwana nga nze buli lunaku wabawo abapya abankwana buli banange nenkuula nga abantu nga bwenkwana sikugaana bwongamba ntwalako out nga tugenda. Jjukira nga buli lusi bwe tugenda nga mu kunywa mu kifo ne tutuula oyinza oswala oba onsiibula n'ompaayo akasente nenkakuba ensawo. Naye nga nina oluusi bano 3 benjagala nga bo tweyagala naye nga nabo mu abo 3 nabeerangamu n'omu nga gwe njagala ku mutima. Kati nga bano ababiri bakummalira bizibu nga bonoobeera n'abasajja bo 3 naye ng'omu ng'oyagala ku mutima ate nga talina nakyakuwa. Gamba nga nezoofunye mu bano abalala omuwa oyinza ogula ebyokulya n'omutwalira naye ng'olina bano abalala 2 abo ababanga ne ssente nga oba oyagala ng'olina ekizibu kya mitwalo 5-10 ng'akikumalira mangu. So kati abantu bwe bato oluusi nabakwatanga naye nga kati bano yadde sibaagala ku mutima naye kaneefuula abaagala mbabeezeewo olw'ebizibu byange. Bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe, Aisha Najemba Furniture Mart Banda ffe ansa. Tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin. Tukola entebe, ebitanda, emmeeza, sideboards, TV stands, furniture w'amafumbiro nga byonna bikolebwa mu miti egyalagibwa. Ku Aisha Najemba Furniture Mart Banda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola. Okumanya ebisingawo jangu ku showroom yaffe gaggadde esangibwa Banda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls. Oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 7 noti 5 9 94 noti 3. Aisha Najemba Furniture Mart Banda abeesubwa mu nsika ya furniture. Netambulira mu mbeera eyo nga nina nno gwenjagala ng'alina ne banne 2 abannyambako mu bizibu eby'enjawulo. Netambuza obulamu mu ngeri bwetyo ng'ate nga nina ne benkuula nga bo sibaagala nabbaagala nga nina ne benkuula. Nembeera mu bulamu bwe butyo nabuwangaayiramu by the way cause nabumalamu emyaka 2 nga sikola ndi mu kibuga ndabika bulungi ndya bulungi cause nali neerabirira neeriisa buli kimu nga kiri ku nze. Myaka nga 2 nga mbirimu munnange era ssente nafunanga ssente nnyo mu basajja abo banange teri kintu kimenya nga muntu kuba ng'olina abantu b'okyanga ate ng'obabalako ssente. Bane obwongo bwe nakozesangamu ebyo ebiseera singa nali ntaddewo bizinesi singa eri wala like singa obwongo bwe nakozesanga okubala abantu bwe batyo singa nali mbukozesa mu bizinesi singa eri wala kubanga nze muntu eyatuukanga ekiseera nga kati njagala ssente za nviiri nenkubira abantu nga 5 essimu oba jjukira nze natandika okukwata essimu eya smart era mu abo mwe mwalimu eyangulira smart yange eyasooka yali ya mitwalo 3 waliwo yagingulira. By then it was 2015 yes natandika okukwata smartphone mu abo mulimu yagingulira. Kati
nga bwe mba ntuuse ekiseera nti njagala ssente za nviiri nkubira abantu nga 5 njagala ssente za nviiri n'oli ne mugamba njagala za nviiri n'oli ne mugamba njagala yano ssente za nviiri nasumuludde munnange naalabikako bulungi kati ebigambo bwe bityo nga bigamba abantu nga 5 kati bwe mbibagamba buli omu jjukira aba akusuubiza oluusi oli akubuuza enviiri nga zammeka n'omugamba n'oli n'omugamba n'oli n'omugamba kati omu bwe yampanga namekinga nga shuwa kasita bonna bansuubiza sigenda siba nga bonna tebanampa kati nga nninda ono bwampa nga ntereka n'oli bwampa nga ntereka mpaka bonna buli yansuubiza waggwerayo ne ndyoka nsiba enviiri era nasibanga enviiri nga buli omu alowooza ye yansibisiza nga wanyumye bannanga akabiri kakunyumye kweganga buli muntu alowooza ye yasibisizza buli akulaba alowooza ye yasibisizza kumbe enviiri ziriko ssente z'abantu nga bameka nga bangi kuba nze bwe nasabanga ssente z'enviiri nakuŋŋanya anti njagala kubalaga engeri gye nabeerangawo mu myaka 2 nga sikola ate nga ndya bulungi ate nga wenda tinga nyambala bulungi nakozesanga nnyo obwongo okubala ebintu bwe bityo nti ekiseera ky'enviiri bwe kituuka okubira abantu obanga 10 oba 5 buli omu bwenti we nakolanga buli omu n'ampeereza so saasibanga nga bonna tebannaggwaayo kati bonna bagenda okuwa ssente z'enviiri ogenda okkakana ng'oli mu mitwalo gyo nga 2 oba 3 ng'okwatako emitwalo nga 7 oba 5 oba 3 ng'osiba enviiri by then wali osobola n'osiba akaviiri k'emitwalo 3 ekitege ate nali mu saaluuni ng'oyinza n'ogamba bano bakusibe naye ng'oluusi wakuŋŋaanyiza emitwalo gyo nga 2 oba 25 oba 3 mu bantu ab'enjawulo so bwentyo we nabeerangawo n'ensiba enviiri nembeerawo then ekirala kye nakola ng'okufuna ssente mu biseera ebyo nga sikola naye nga nfuna ssente nayitiranga nnyo mu kyenviiri nti njagala siba nviiri nenfuna ssente mu bantu ab'enjawulo ekintu ekirala kye nakolanga nagambanga nnyo abantu nti oba nafunye ekizibu mu kyalo oba njagala gendako mu kyalo kati baali bamanyi nti ewaffe wala nnyo and by the way waffe wala nnyo naye kati balowoozanga nva eri mu west munda kozi ndi mu westana kati balowoozanga nveeyo mu west munda kati nga bw'osaba ssente za transport nga bakuwa ssente nga bameka naye nga ssente ze bakuwadde babanga nga 5 buli omu nakuwa emitwalo nga 5 bemmeka nga nze nvaako mu kitundu ekyo nga nsooka mbula ngendako mu kitundu ekirala naye nga siwala nina gye nalinnya mikono gyange nga siwala nkozesawo transport nga 150 nga ngenda eyo naye ng'oluusi wakuŋŋanyiza emitwalo gyo nga 2 za transport nga ngenda eyo nga mbeerayo nga wiiki emu oba wiiki 2 nga nkomawo like nga mbakubira essimu baba tebampadde zinkomyawo nga nkuba essimu nga bagamba munnange njagala kudda mu kibuga nga bakwata ssente nga bakuweereza ogenda okuva mu kugenda mu kyalo n'okuva mu kyalo nga mutuufu okoza akasenteko so by then abantu baali bakyatane ku kasente abasajja bakati tebakiteeka tebagaba ssente nga munnange nga nva mu kyalo naye ng'ekyalo kyenvaamu transport kinene nnyo nkozeseze omutwalo nga gumu kitundu mpozi n'ebintu ebitinitini gye mba natutte bwe bityo naye nga nga transport amagenda n'amadde okuŋŋanyizayo era mitwalo gyo nga 3 awo ng'omanya ogenda tambulirawo okisizo nga ziizo olaba nga tokyalina ssente ng'era oyiiya ekyokukola ng'ofuna akasente ng'oyiiya ky'obalimba ng'ofuna ssente so bwentyo we nakolanga namala emyaka gyange nga2 nga ntambulira mu mbeera eyo nga ndi mu kibuga ate mu kibuga wakati si wakati nnyo naye okuva mu kibuga wakati okutuuka abantu we nali nsula nali nkozesaawo nusu 10 kumpi munnange after emyaka 2 nga giyiseewo nentuula nendaba nga mu butuufu olwo otuuka kiseera n'oyagala okule ove mu byekisiro oluusi weeyongereko waliwo emyaka bw'otuuka ng'okola kino okwegamba oba n'emyaka gituma buli gy'okoma ogenda mu maaso n'okulowooza simanyi
by then nalinga sirowooza nga nze mbeerawo neerowoozaako nzika nyambadde ndidde kugamba tobeera na pulaani za nkyo oba luli by then bwe nali naye ekiseera kyatuuka netandika olowooza ku bintu ebinene ebyenkya ebyaluli nzizaako ki ebintu bwe bityo so ebiseera byatuuka relationship ebyo ebiseera butuufu so azima nnyonnyolako nnyo kinene ti oba nagivangamu bwenti oba nenjivaamu bwenti oba nenjiddamu bwenti oba nenjivaamu bwenti that's why nziyise nnyo kungulu ekiseera kyatuuka kati mu kutuula okulowooza ng'olina ebinene kati bye weetaaga oyagala odde ku level endala nga nkoye n'ebintu ebyo ebyokukuula ebyokulimbalimba abasajja tuuka ekiseera nenjagala okukola ki okugenda ebweru fulemu mu Uganda ngende nkole kati by then nali nina ekiseera kyatuuka essimu yange ya smart ne bagibba nensooka nzirako emabega kati ate ekyo ekiseera nendokoka namu kati mu kulokoka nenzirira ddala emabega nga sikyalimba nnyo sikyayagala kukuula nnyo kwegamba njagala tandika kweyisa ng'omwana wa Katonda yadde nali sinabimanya nnyo naye nina muli ekyatandikanga okunkomako ku bintu ebimu munnange ntuuka ekiseera nga siina ssimu ate nga siina na ssente sikyalina benkuula ate njagala kola ekiddako olwo nga nebya saaluuni nabivaako dda nasomayo kitono nembivaako ng'olwo emikyakalu n'emizungu byansingira buli kimu naye kati natuuka ekiseera nga ate njagala kumanya ki kyenzizaako kusalawo neŋŋamba naye siina ssente naye nandibadde ngenda ebweru nenva mu Uganda munnange ninga kati ntandikiddewa bwe nagendako ne mbuuzabuuza ku kampuni ne baŋŋamba weetaagisa kino ne kino ne kiri ate nga by then bali baŋŋaye neetaaga ssente nfune paasipooti biki nga siina ssente ninga ngenda tandikirawa kyenakola neŋŋamba kati sikyayagala kubuzaabuza abasajja oba kukuula ono n'oli nalokose ninga kati kannoonye omulimu nenoonya omulimu nenteekawo abannoonyeza omulimu mu kuteekawo abannoonyeza omulimu oli yanfunira gwa bbaala ng'ate jjukira gwe nali nakolaki nakolako ate nga n'ekirala ate by then nali ndokose nenga kati ngenda kukola ntya nanfunidde gwa bbaala ngenda kukola ntya ate nga gwe mulimu oguliwo munnaaye saatunuulira bulokole bwange ekiseera ekyo neŋŋamba kaŋŋende nkole engeri gye ŋŋenze ne missoni kaŋŋende ne missoni ya kino ne kino ne kino bwe naaba nkifunye nja kuguvaamu munnange ne banfunira omulimu ogwo baali batusuza kati mu kutusuza okwo nga batusasula 5,000 buli lunaku nga bakusasula 5,000 naye nga bakusuza ate nga tebakuliisa neŋŋamba buno buzannyo bwange ekisooka nsobola nali nina ekyo ekintu ekiga nsobola okufuna wano ssente mu ngeri yonna munange ne mbeerawo gwali mwaka awo 20 omulimu ogwo nagufuna 2018 ate nagufuna 2017 December nga 27 neŋŋenda 2018 nensanga ku mulimu ogwo nga mazeeko ennaku nga 3 oba 4 naye 2018 yali etandika jjukira nali olondokoseeko nagenda mu nkuba omwo nengisabiramu enkuba etandika omwaka nensaba neŋŋamba Mukama wano ndiwo lwakigendererwa naye Mukama nnyamba omutuufu olumu tusaba nga abasaaga naye Mukama n'atuyamba oba tuyamba atya simanyi oba atusaasira busaasizi ng'anyamba newo ssente za kino za paasipooti nve mu kifo kino munaye terwali olwo omwaka ne gutandika omwaka okutandika ogwo kyekifo ekyo kye nali nkozeeko nga sirina nti nina boyfriend mu bulamu
olwo ne boyfriend nga nabavaako nga ndokose kifo kye nakolamu nga sirina boyfriend mu bulamu ate nenkivaako nga seebaseeko na musajja banange nabeeramu ekyo ekifo nga ndi mumalirivu nga nze ninga ali ku mission nti oba naze kukola ki bwe kigwa nveewo so nabeera mu kifo ekyo akagere nti ndi mukyala mulungi abasajja abajjanga okunywa omwenge olisi olina akulekerayo tipu bweziki olina akugamba nywa nze natuukanga ekiseera ng'abantu buli ajja akugulira omwenge kati kye nakolanga nateesanga naani neyabeeranga mugundi mu kawunta nga ngula emisana naddiranga nusu nga 5 olwo jjukira nina mission njagala ssente zaki za passport kati emisana naddiranga nusu nga 5 nengula amazzi ag'ekikumi kati nanywanga nnyo by then nga nkyanywa nanywanga nnyo Tascalite ne Casolite kati naddiranga amazzi ga 5 ag'ekikumi nengateeka mu bucupa obw'omwenge nenteeka mu bucupa nga 10 jjukira buba butini nembuteeka ne tubusaanikirako jjukira ne bannange abamu baabikolanga kati era bennabijjako ne tubusaanikirako ne tubuteeka mu fridge oba ne tubuteeka mu kifo kyonna obuli empty nga tutereka kati bano bwe bajjanga abatamiivu nga bakugulira omwenge ogenda ojjayo order ng'ojjayo n'ezizo z'ogize naye nga gw'obalaga jjukira ekifo mwe twali nga tukkirizibwa nnyo kutuula ne bakasitoma mubeera bizo naakuyita oli akuyita olino kati kye twakolanga nga nkulaga nti nzijjayo ecupa nengisaanukulako nteekako n'erinnyo nengisaanukulako ng'oli awo netandika okunywa kati nga tulina we tuziwumuliza onywa n'owumulizaako wali n'osaavinga abalala kati eyakugulidde ng'alaba onywa kumbe gw'onywa mazzi kati bwe tutyo bwe twakolanga ng'olunaku luyinza okuziba mu ngeri bwetyo tutandika okwebala balansi gw'ofunye nga buyinza okuziba ng'ofisiza mu ngeri bwetyo emitwalo nga 3 ng'oli akugulidde omwenge gwa mitwalo nga 5 kitega kubanga baatuguliranga omwenge ne bagugamba gufuna ekyolya olusi n'otakirya kati nakuŋŋanya ssente mu ngeri bwetyo mu mwezi gumu awantu we nakoleranga 15,000 olunaku nga tekuli nga olina okweriisa nga kwe kuli n'ekyokulya mu mwezi ogumu okumanya nali nina mission awantu awo nawunzika nga mwezi gumu nfunyewo ssente za passport nakuŋŋanyawo emitwalo gyali 5 plus nenkubirawo kawa kampuni nemugamba kati nafunye ssente za passport nkusangewa ebyo ebiseera byali bitwanguyira ng'osobola okuwa omuntu ssente nagenda nakukolera passport nga togenze nayo era nagenda nembawaako gyali emitwalo 35 ne bagenda ne bankulira passport olwawulira nti passport yange yafulumye okumanyamu ebyo ebiseera mu ekyo ekifo nali nina mission nze nayeerumyanga ng'omusajja ayinza okuwa ssente emitwalo ng'ebiri oba omutwalo ofune ekyolya kye nakolanga walingawo ekyo ekifo kyaliwo pool table nga kiriko bbaala nga kiriko kapok joint kati twakolanga ng'owa pok joint mukwano gwaffe oli akuwadde ssente ez'okulya ng'okwata ng'olukumi ng'oluwa yakolanga ku pooko ng'akuteeramu amatooke mu mmere y'abakasitoma kati bw'aba agize nga gwakugirako eyiyo ng'akugirako amatooke go bwe tutyo bwe twabeeranga kati nze oluusi by then ekyenkyoba ekyemisana bwe mba sifunye saagadde kulya matooke bwe gati amasuulemu nalyanga nnyo ekikomando era ebyo ebiseera nalya ekikomando nga nze mu wiiki nyinza okulyamu ekikomando emirundi nga 3 oba 4 ekikomando tulina neiba waffe yakolanga ekikomando ekirungi nga kya 1,200 capati 2 naye nga kirungi n'ekyayi ow'ebitaano bye nasinganga okulya so nemalawo omwezi ogwo nefuna ssente za passport nefuna ne kabalansi kati ekiseera ekyo ogwo muli musaayi ngoba sigenda balimba munange embeera awo abawala twali tukolawo abawala 3 abawala batuuka ekiseera nga banteekako ekibeera tuuka ekiseera nga baali bakwana abo abawala bonna nga buli omu ate amaaso agatadde ku nze nga bonna bakola ki
akwanaaze abawala kabanyiige gundi atubbyeko abasajja baffe naye nga abasajja baabwe bannangira nze simanyi sinze mbayita ekyokubiri bompa ekyokunywa sikigaana nga ne bwe bampa ssente sizigaana kuba nali nagenda noonya ssente naye nga nali seebaka nawo kyekituufu so munange omu yalina kubanga awo mu kawunta buli wiiki lwabanga wakola mu kawunta twali basatu naye nga ffena kawunta tugivunaanyizibwako wiiki eno oli bw'abeera mu kawunta wiiki eddala oli yaddamu kuba nange nagikolamu emirundi egy'enjawulo munange kyekiwale ekimu era kye nasanga nga kiri mu kawunta nga nakatuukawo ne kinteekako ekibeera simanyi nti njagala babba baakyo biki kati awo ne kinteekako emisango nti saagala keera kusiimuula kifo saagala kola ki ne kimpaabira ewa maneja bwe kyampaabira maneja najja yajja nakusaane n'asanga nga neebase kati ate jjukira nga baamugambye saagala keera kusiimuula kifo ate ng'ekyo ekifo twakeeranga ne tukisiimuula bakasitoma bajjanga nga bukyali kati nga tugulawo nga bukyali emisana tuba twaguddewo bino bye bagamba simanya amabaala bagagulawo kawungeezi ewaffe zaabanga ssaawa 5 nga twaguddewo kati baayagalanga nnyo tweba ku lusi webase ssaawa 9 oba 7 ate nga baagala ssaawa 1 obe nga wazuukuse ng'olongoosa kifo ange era ffe abaali beerongoserezaawo munnaye maneja bwe yajja oba baamutemyako batya nti tetwagala zuukuka yansanga nze nkyebase nalyoka ayomba bw'oba toyagala kola siba ebibyo ogende kati ate n'engeri gye nali nti nfunyewo kye nali njagala ssente za pasipooti nazifuna obutonotono ebineetaagisa ku ofiisi nabifuna nasiba busibi byange neŋŋenda nenzirayo nadda wa anti wange jjukira kali kaluumu ke nalinga mpangisa kali tekakyaliwo olwavaayo n'oli n'afumbirwa gwe napangisanga naye kati naddabuze wa anti wange nenzirayo nembeera awo mu kubeera awo 2018 olwo kati process nengenda ku ofiisi passport yafuluma nengenda ku ofiisi bagestarinze banzijeko omusaayi process etandise otambula 2018 awo February netandika okulindirira visa n'okuva e Uganda nembeera awo ewa anti wange nga sikola kati mu kubeera nga sikola ekiseera kyatuuka nga sirina yadde 10 tuufu obulamu awo ne busooka bunyigamu nawo obulamu bwanyigamu naye nga wendi ate nga nsaba ebyo ebiseera nga nsaba nga siva na ku lediyo yani badeni nasabiranga ku lediyo ya pasita Bujingo nga nsabirako nnyo wetukomye sisita ng'ali mu kulinda bintu bye kutambula afulume nga yalokoka naye nga yalokokera ddala abaagalwa eno love story waliwo lyowulira nga story no yagala oba etuuke ku bantu bameka ab'ensonga kyobulaba nsanyukira nnyo abantu abajja mu inbox nanga asozi wataddeyo story naye eyo yabadde yange ebyabadde mu story ebyabadde byange byewayogedde wabadde obigamba nze nakkakkanyiza n'entuuza obutuuliro kanoonye ssente nga bwe nsaba Mukama nga bwe mwesiga nga bwe mulinda aleete ebyange mu ngeri ye mbiggyemu akajanja abaagalwa nabagamba nti omuntu takyuka okuggyako Katonda nga yamukyusizza ate era ng'akkiriza Katonda amukyusa ne mbagamba tosobola kukyusa muntu naye omuntu asobola okukyuka nga asisinkanye Katonda nakkiriza okusisinkana bamikwano y'omuntu akyuka n'akyukira ddala. Njagala kutandikira ku bigambo byensoose okuwulira mu kitundu kino ekisooka. Ng'ali ku ssomero basoma omusomesa ayogera nabo abagamba nti abamu ku mmwe muli mu yunifoomu zaffe naye gye bujja nga temwegendereza tujja kubasanga nga yunifoomu zaffe muziweesezza abaana. Amazima amatuufu gali nti bibaayo. Kale ebigambo ng'ebyo abaana bagwana okubanga babiwulira newankubadde byamutawaanyamuuko naye era ebigambo ebyo byamusigalamu. Kale oba oli awo osanga twaligambye nti it would have been worse. N'ebigambo ebyo nabyo birina engeri gye byamukolamu omulimu. Bwe yazaalamu omwana yamwagala olwa ssente. Kambabuulire
abaana abasinga mu myaka gino emito olwaleero ebibawangula byekuusa nnyo ku ssente. Ampaayo 2, ampaayo 10, yangulira ekiteeteeyi, yangulira olugoye lwa prom. Bwe bityo bye bitera okuwangula. Si kwagala kuli ddala ddala okw'omutima, si bangi. Ekyo kitegeeza ki abazadde tugwana okwogera n'abaana. Abaana mubagambe nti tunuulira ebisukka ku ssimu, tunuulira ebisukka ku ngoye omusajja zaakugulira, tunuulira ebisukka ku kino, otunuulire ekifaananyi ekinene. Bw'oba toweegendereza oyinza okusooba n'oba ng'otomere ddebe. Ensobi ezimu kuzikozesa abantu, ebimu ku bikozesa abantu ensobi kwe kuyaayaana okubeera mu bulamu obw'abalala. Sisita ayogedde ku kyokuba nti yabeeranga ku kyalo, agenda okulaba mu biseera by'e Christmas, Yidi, nnaku enkulu, nga waliwo abaana abavudde e Kampala bazze okulya Yidi, bazze okulya Christmas, bajja beegombesa, abamu bazze balina obumotoka, pikipiki zibaleese nga tindikaali ali waggulu ati, maama bagenda okubalaba ku kisaawe, bagenda okwambukako ku kereziya, bagenzeeko ku muzikiti, batambuliddeko mu trading center, bannange nga beegombesa, ng'oli wa ku kyalo n'ogamba yi maama. Abasinga ezo ze zimu ku nsonga ez'abajja mu byalo okuyingira ebibuga. Kyakabi nti abamu bagenda okubazzaayo nga babagolodde, ng'omuzannyo baagubala bubi, nga tebamanyi bano ababasooseyo be beegomba bagenze batya, bakola biki. Nkiddamu, abamu baavaayo nga baagala kufaanana abo bannaabwe abajja mu byalo ne bajooga. Bwe bajja okujooga ensi yabajooga paka mu ttaka. Kale nno okwegomba kusaana okubalansinga. Bwe kubaamu okugumiikiriza, bwe kubaamu okwagala okutuuka ku mbeera y'omulala ng'oyise makubo matuufu, okola okwegomba okulungi. Naye abamu akola buli kimu. Naga kano ke twasinganga amagezi, nkasinga n'obwanvu, nkasinga n'obulungi, nteeka okukasinga wano kalimba, n'okola buli kimu naye nga kikusuula kubanga oyagala kakasa muntu mulala. Kale ako nako kagwana okugendera eri abantu abagenze ebweru, ng'agenze ebweru kubanga alina gwakakasa. Yansooka ati okulinnya ennyonyi n'atunda akapoloti, bannange ekyeyo ne kimusala emabega n'emmaaso, naye ng'ekimututte sina essali ekkuba kyeyo. Alina omwana ku kyalo gwakakasa, alaba nga yamujooga nnyo. Nali nga musinga mu kibiina ku kyalo ffe tubadde abaakabi, kati ali bweru, ngenda kugenda ebweru. Mukwana akinnyonnyola, akinyumyanga lutabaalo, agamba tobinnyongera. Yagenda ebigendererwa bye byali bibi. Yagenda ku kyeyo for wrong reasons. So awagwana okubalansinga. Lwaki abakyala mutya nnyo abawala ababasinga obulungi? Nze ngenderedde nti oba oli awo mulina bye mutya, yesi mugezaako kendeeza ku bikemo, naye n'omusajja ono yagala okukola ddala ddala, ono ayagala kukola, sijja musobola. Waliwo olumu ebimu byoleka n'atera bw'ojja n'obigata n'ogamba wayi naleppuka n'oli kaakati ono ye ate olaba yayagala oli, yayagala gundi gwendaba nga tayagalika, ate nayeganako n'aba kale ate bwe ndeeta onaanyirira n'okunsinga owayi. Ebimu mu bigattegatte nga bw'ofuna ansa nga yeekuyisaawo mukwano ng'okola ekyo. Kakati waliwo abantu, sisita ono waliwo bye mwagaddeko, waliwo omuwendo gwe yalina n'agamba newankubadde wano ndi mukozi, nkozesebwa bukozesebwa, n'ate ekyokunjogera ssenga ekyo sikyagadde, n'asalawo. Naye tusobola okukola ekintu nga si kibi nga tukikoze mu ngeri embi. Okuba otya akafaananyi ng'okomyewo waka nga maidi we akyazizza. Olumu ne bw'aba abadde maama we, okuggyako maama we bw'agamba nti bannange munansonyiwa mbadde nzize kiruddu. Kati ate bwe ntegedde olw'okuba mmanyi nti muwala wange ali wano, ng'ate ne wano salaama ne kiruddu, ne mpitirawo mubuuzeeko era ogamba maama bambi bambi ogenda olanga mukazi wattu azze akalakala n'ekifuluusi ekirimu amatooke, endagala n'ebikolokomba n'emiziŋŋoonyo n'osirika, ne bw'aba talina kyaleese naye bwannyonnyola nga kitegeerekeka. Naye waliwo abakakola akagendeere, so ng'ate era omukozi w'obuvunaanyizibwa akubira boosi anti mbadde nkubye kutegeezaako nti maama nkubidde ng'agenda kiruddu, tulinayo omulwadde, naye abadde asabye ajje andabeko. Mbadde nkubye kutegeezaako nti maama agenda kuyitako wano ambuuzeeko, tagenda kusula era tagenda kulwawo, ne saagadde ajje nga totegedde. N'ogamba maama omwana w'obuvunaanyizibwa. Muwulira, waliwo engeri gy'oyinza okukola, waliwo ekintu ky'oyinza okukola nga si kibi, engeri gy'okikozeemu neefuuka embi n'ekifuula ekibi. Singa tuyiga okubalansinga awo, nzikiriza nti waleeta enjawulo. Teri muntu ayinza kukumalako mirembe gyakwagala butakuganya kulaba bantu bo.
n'engeri gy'obaleetamu ngeri gy'oyinza obba accommodatinga kisigala kyekisinga okukola enjawulo. Kakati ayina n'obunafu bw'okusalirawo mu busungu. Nsaba tuyige nti okusalirawo mu busungu kusudde abantu bangi, kunzika kwakwejjusa wano buli omu akayigireko. Bw'obanga mbeera zo za kusalirawo mu busungu oli wakasunguira ate bw'onyiga bw'oti n'osalawo oba oli awo bingi biwunzika tubyejjusizza tetukyasobola kuzza katambi emabega. Okubeera e Kampala emyaka 2 nga takola ng'alya bulungi nabanyumizaako ne mbagamba neewuunya. Waliwo omuwala gw'olaba ku apartment mulimu estate, omuwala ng'akeera kwezigula bakeera kuleeta nkoko abajjumia ne bajja KFC nejja ne wajjawo bano abooza ne bajja ne bamwoleza engoye oba ogenda banga bode ezirese nga bazitutana nga dry cleaning company oba company around ebiweereze maze okubisortinga buli kimu ng'omuwala abeeraawo bw'aba aliawo olaba mikwano gye bamunoonya oba mu Subaru oba taxi ne bavuga ne bagenda. Ziba ziyingira nga 8 ogw'ekiro ne bayingira n'omuntu akola ki nga bwana bwawo bwana bwo mu kikomeraawo nga bumwagala abuleetera ebyokulya naye onaakola ng'obudde bwe businga abawaka avaawo kiro avaawo wiikendi mulaba butandika obbiwulira. Naye obulamu bw'okubanga otambulira mu buddu obw'okulimba obw'okubaatisa bwe butyo njagadde sister ku nkomero yabirabanga bya butaliimu byonna naagala okivaamu. Bwe yasisinkana Yesu n'amusisinkana n'atamusisinkana mu ngeri y'akajanja n'amusisinkanira ddala. Abantu basobola okukyuka naddala nga basisinkanye Katonda. Eno love story mbagambye, eno love story wano tukyali ku Nyanjula. Bw'olema okuyiga muwala gwe, bw'olema okuyiga mulenzi gwe, muzadde bw'olema okuyigira wano olirwawo okuyiga. Nsaba Katonda atusaasire, ogulumizibwe Katonda kitaffe mu linnya ery'omwana we Yesu amu n'okussa ekimokomi mutukuvu. Oli mutukuvu Katonda ffe. Tusaasire ffe abaana b'abantu. Nange ayogera n'emirimu egitali mirongoofu, njudde bibi, njudde butali butuukirivu, kyenva njayanira n'okuyita mu musaayi gwa Yesu ng'omu mukka mwenfunira eddembe, ng'omu mukka mwenfuukira omwana owa ddala oyo nga yaŋŋwanyiza. Tukkirize okuyita mu oyo. Webale kubanga otuwulira. Waliwo Katonda affe omukisa gw'otuwa ogw'okulira ebigambo bino ne tugutwala ng'ogwa bulijjo kumalirako obumalizi biseera, so nga ate twali bale tutta ekiwubaalo, tutambuza emirimu, tutambuza ekyeyo nga tukozesa n'omukisa ogw'okuyiga ebintu nga bino. Mubaamu okuseka, mubaamu okuwuniikirira, mubaamu okwewuunya, naye mubaamu okuyiga. Bituyigiriza ng'otandikira ku nze bisaasaanire oyo ali mu kulaba, oyo ali mu kulira ebigambo bino. Waliwo Katonda wange agudde ku bino bimutuuseeko mu kiseera kino ng'alina okusoomoozebwa okumanyi, okusoomoozebwa okw'amabanja, okw'obutabana byakukola, okw'okutulugunyizibwa, okw'okubonaabona. Alina ennyiike depression, eringa depression. Musisinkane Katonda affe oleeta enjawulo mu bulamu bwe. Relationship emutawaanya, obulamu bumusobedde, agamba nakola ki, ani gwe nayonoona munoonye muliwe neetonde. Naye nga Katonda affe ekyo kyekibi. Tuwa akalembereza, tuwa obuwanguzi. Sister oyo, brother oyo mukyusiza obulamu. Mukyusiza obulamu nga totunuulira ye, ng'otunuulira okusaasira okw'omwana Yesu Kristo. Leero ne bulijjo obeere Katonda affe, tubeere abaana bo be wenyumirizaamu, abaana bo bakusanyukira. Mu linnya erya Yesu and we all say amen. Tulina quick sell. 1. Njala kutegeeza nti olaba ennyumba eyo nga bw'eri. Ennyumba eyo erina ebisenge ebisulwamu 2, erina eddiiro, erina dining, erina ekinaabiro munda. Ennyumba eyo etudde ku ploti 5 ku 10 nga ya kyapa. Ennyumba eyo etundibwa, tojja kikkiriza n'ennyumba eyo etundibwa ku ssente mmeka? Ku $40,000 ez'ensimbi za Uganda. Ekyokubiri, waliwo ploti eri ku quick sell ekiwawuku lw'Emityana kilomita 2 okuva ku kkubo. Oli atunda ploti ye, ddembe lyo yekikwasaganya bulungi. Ploti eno agyagala $6,000,000 nga ya kyapa, yakole ku bwetaavu bwe obutalinda. Bwe tugamba quick sell y'amangu, etundibwa mangu, ddembe lyo yegenda kikwasaganya. Oh my!
ekyokusatu tugenda kubanga tukujjukiza ku estate yaffe ey'ebujuuko Madam Nancha Beatrice abantu balage ku kavyu balabe ekifo ekyo nga bwe kifaanana. Tubuuza video y'ebujuuko mulowooza mulaba estate y'ebujuuko ettaka likyali ddene naye bali kutwala poloti speed olwayo tugenda kufuna poloti. Ndowooza neighborhood ogiraba vyo giraba olaba amayumba agali wano olaba enkulaakulana eri wano kumpi nnyo n'ekkubo toweza kilomita 2 eri kilomita 1 n'ekitundu okutuuka ku estate. Kale nga bw'obiwulidde ebintu bisatu. 1 ntandise nkulaga ennyumba etundibwa ngeri 5 ku 10, nyumba ya bisenge 2, diiro ne dining, erimu ekinaabiro munda, etudde ku 5 ku 10 nga ya kyapa. Nenkugamba plot eri ku quick sell ekiwawuku lw'Emityana kilomita 2 okuva ku Chorus. Ebyo byonna bw'oba yeetaaze enamba oziraba ku screen ogenda kubanga oyogerezganya ne bannaffe aba Dembelio Properties and Associates. Of course Madam Nancha Beatrice ajja kubanga akigusa ekyo kive mu diiro obeere nga weewangulira obuntu obwo obusavu oba amasavu ago nga bw'ogalabye kibeere nga kigguka. Dembelio agamba nti kiggwa. Tukonye bano bampale zitannakala bisana abo abato abakalaba omukwano gwa luno nga mpabula abakyala yafuuka presidents kyosaba okiyige eri mwesule bansi mwazibi sabuni tyubu ebizigo n'enviiri buli okonkwana ekuwera ekyemisana otuuka ogenda onsibuze kabba kyova olaba kati ngenda naye nsobola gwerisa amaaso bw'oliba ozifunye olijja ayina enkwalwawo okujjula ebikonye muleka ab'essente bale ku byenjiriza talina ssente tafumita lindaazi lifumitwa yalina ezinasasula wumula